te banyamba mazima matufu nange nali njya kufa si mwana yeka mazima matufu nange nali kozechi kubanga balulutu iruba lwa miezi musanvu omwana aba munda kati naye wabala ajja n'okufa omugawo ogama nti nkoko ekintu kiraja na kife kino okola ki okulajana mbutufu yali ajja kulajana nsamba omutima nange nkolechi nange nali fudde nazala omwana ne bamutebamu nkwasa naye yakaba engamba akana kavudde mu kalamu kana bakakwatirawo nga bakadusa mu incubator nga bakateeka mu kyo naye amazima amatuufu nge katono nga okakwatya bw'oti mu kibatwe nga kalinganga mmese namalayo omwezi gumu nga n'ekitundu omwana ono n'atandika n'agenda nga atereera aha ebyuma nendaba nga bibeerako nga ngenda n'enkakebeerako n'enkamula amabeere n'enkwata n'enkola ki n'enkawa oba okitegeera naye nga nze ndaba essuubi ngamba simanya ekyuma kino kye sirabangako kigenda kuza kitya omwana luno olubuto olulaba ng'ebyenda obiraba bitambula biddaluddawa nga mazima zino engalo okuma tooki nga walinze mba nkola ki mbankula amazima amatuufu nga nziseeka kasa nti ono omwana asobola okukola ki okukula mbadde nsaba kino ekitongole kibeererewo ddala bakitwongere kibeererewo kubanga amazima amatuufu tukifunyemu ebirungi nze kennyini nkifunyemu ebirungi n'abalala bakifunyemu ate abalala bantu bangi nabo abateeyamba nga nabo beetaaga okubeera mweno embeera ngaffe gye tukola ki nga gye tuli mbadde nsaba ekitongole tusaba busabi bakikole ki bakibeezeewo bagaane kukola ki bagaane kitwala kubanga singa tekyaliwo n'omwana singa simulina oba osanga nange singa sikola ki kabwekinaakwata ekkubo nekigenda abantu tugenda kuddayo mu mbeera ekola ki enyigirizibwa mukama bayanguwa ne bataasa obulamu bwange n'obwomwana wange era omwana wange yuno bwonuyimiriza mu bantu toyinza kunyumiza bantu nti ono omwana yava mu wa myezi musanvu mbeebaza nnyo tweyanziza nnyo tweyanzeeke